Uganda veteran Galiwange Chirema ne mukuru sewa gudde buyungwe waliye wafe we bali kutera ujjaja radio kuuliriza ne muganda wange Kanga ve buchamu kati tulina okusomozebwa kunene nti egwanga embeere eriwo si ya bulijjo n'abafuga egwanga beyisa mu ngeri etali ya bulijjo tuli mu abunomo times hey. Ate n'abafuga egwanga beyisa mu ngeri etali ya bulijjo so nze sewunya in fact tujja kulabanga ododa ba mwakona na kanisa nalabanga mukonye kanisa yo munde baba professor jukira hey. Naye kwesiwanti ntu bigoye bameje ekanisa omusajja omunajimenye omukubagaga begwanga lino nagamba wanonjagalawo nagera kumajana ya leta banja yagalawo gwagazi anti nkugambe ogula wali kanisa ogula wali kanisa bali batundawo anti nkugambe kanisa gweto ekanisa ojitanga shopping moro omuntu wabasanga batunda eki kakati ya ha natulagula Mbadde nkuleta mu gapu zange kati wali okyokozesa kye bayita moro empisa moro kyogulo kya kanisa tuwayo olwekubadde sente zikutogulo otye kanisa noleta bakanyama ne ku mulembe gw'abasajja bane kisooka bemanyi ekyokubiri bonga bo tebalina kabuntu naye ku bantu nulira mukulu Museveni bwere yajjano gwenkiteekako kino sijja kiteeka ku sentebe w'erusi wano ba councillors Mukuru Museveni bwe yajja wano yasangawo kye bayita order. Nga order yaliwo ne wakubadde obote bamuyitanga mubi. In fact bwaba obote yali mubi. Abasajja bano ate muli babi nnyo. Abaana bali bubi. Buli muntu mumuyisa bubi. Kubanga tusobola kungamba. Yes, entobazi tetukkirizibwa zisengamu. Naye ng'omaze okusoma amateeka gonna gonna ng'ogamazeeyo oddayo ku ground n'okozesa ubuntu. Akobuntu nti bano famire ziringa 12 enaku zino yange ndi maka parliament nkaba nayo omuntu ono abamu kyafu kya bwabatakoze tafuna kyakulya ne yateekawo weyebakanga munnansi n'ekisinga okutuluma nti abantu ate betwali suubidde abayise mu experience ate be bakola efujjo ku bannansi buli kimu bakozesa maanyi Museveni agambye kwata Fetwa itu mainti ba nabia fuzi febo la gira batu kube, batu sive, bakule. Mwasa zeo mpuri ni kanso ni nsima. Mwasa zeo mchise mpisa ya. Nze ncha kusomele change, nze na ground zange biri. Nze nina ground zange biri. Nina ground zange biri. Nti abatu fugo lwale roba vino jobi jodo roba no vali vana kunyo. Museveni ya suranga musisira. Niba kadebe. Nange nalimba deko mwavu. Nze game nasomerange Makerere kabaka ngampereza sikuru fizi ezinyambe Makerere mutebi ono gwe bali mukubonya abonya munsi ati nkugambe byange ogenda okusoma ngamaso gambera mukubo mulicho horo na ninda wakati wena kuzo mwezi 15 ne nakuzo mwezi 23 ngamaso gambera mukubo ne olwalero bwe mvuge moto kanchimanya there people ne bwe nyingira mukusoma there poor people in this world naye bwe tufukibwa abasajja bano abalowooza nti buli kiri mu gwanga kyabwe ne famire zaabwe abalowooza nti ba kitalo nnyo be bategeere mundu nti be betegeere eryanyi bali etegeera ebyalo muno okutunuulira baalubiji naye sikolima sebo sikolima kubanga kino mujja kisasulira basajja mmwe anti bo neetegereza Yokana ya gamba tinze mbatiza na mazi ne wali wageno kubatiza na ki how did you just say Yokana ya gamba nze mbatiza na mazi ne wali wageno no muliro fetu kutuba gamba efujjo lye mukoze kuba nansi buruwe begomba bawambawo kati fetu tunuli abano barubiki ze cyangwa itade gero neri ebyalo bibawambe yo no wulirega tukwatu byalo na byalo sebo mube bali ne mundu be bali mu makoti be bakola kikati tukugamba mukuru Museveni fujjo lino ligenda kukakananga namwe bali bakozeeko bwe batali bakoleko kubaba mula wa mugenda kufa Hijia inakoverera abantu bamwe. Iyo kukoli. Kukoli ma. Nze sikoli ma. Nze sikoli ma insunga. Rachi nkubuli lechi ndi kukulima. Sikoli ma. We uliri za change. Echikulumye wandika. Kati mbade nkugamba. Tifena tukirizanti egwanga lino lili mje baita environmental degradation. Yes. Nemwe mwachi mwebuza anti amateka gakola kubavu boka.
Abanaku. Abanaku boka mkuru Museveni. Tulaba wano Muganda we Salimu Saleh yaleta mafakitole ge gali wano mtobazi. Aga mafakitole ga Uganda. Anti nkugambie. Bano be mukone rama yumba be Tanzania. Obabe Rwanda. Anti chen kugambie. Botunulire wa faktole ne munansi mutunulire. Buza gwe wajja we Yesu kurumya musi yafe wajotia. Okutani kokuwe sukurumia. Muletenga bibuludoza vikona mayumba gaba nansiwe mwasa anga mirembe. Kati gwengotani kokuwe gerambo bote ya limubi. Goya gala kugama antino nti. Abantu abo bakede kumacha fe wafe profesa tuwela mcharo. Tuwela nobu tikobu bara. Gwebuke bokela kumacha nula banga buameze. Bumera mrundi kumu. Nyumbezo. Abanema ulijoma liruda wa abantu abo nga base. Bagira. Anti jete chen kugamba. Nyumbezo. Nyumbezo. Mchala kari haho. Kazime kari kako. Vaku nyumba za abantu bafe. Akulira nema. Yani mukuru akankwasa vva ku nyumba za bantu bafe Museveni akyaba kume mukyali no mukisha gumu nti mukyali no buyinza wano temula bantu muzimbe wale nyumba zilinga makalina musula ku nsozi kakati gwe nkuru ajja njagala kumukwasa alimukuruja omulimu gwango mubaka wa parliament gwe mfuru mawali eri nentandiko kusamba ebigere abantu nti ndi mubaka wa parliament ku gate obo kyambala Ndi MP, nefunye bikonde, nensamba, ndi MP, mvugira kuwanuwe. Ulidija sebo, anti chen kugamba. Ntine wakuba demwe mulaba, mulumiriruwa nyo Uganda, singa be mwasanga, utubega ili demuteku vigere. Hey. Aba ntubali kunyanja mba gobye yo, mbusima iba vuba bubi, waliwo mzungu gubande, tede sima iba mita Filipo. Yaguze sikuwe ya mairo, sima nyime kamu nyanja. Again, mutokile, okuvuwe mchitundu choli, natasasura msoro. Yebane mujoze. Efujo lye mukoze kuba nanso obolumungenda ne ngamba waliwe kichamu nga chava wakatonda direct nti banansi bano basoke babonebone mu mikono gya basajja bano bali okebazukuke kubande tuganye etsoke tubonebone mutulabe tetuganye nti wasobola okubenso bye zakolewo zimba muntu bazi nange ngo mubaka parliament walo byenda ba ni tulaba anti ebibira babitemye Ndabola basajja bano batemye bibira kati yona babitema ne bateeka mu kalitunzi bibira byali bya government ne tunula wali ekitubulu entebe mukuru Museveni wasula wona bagabiddewo banne abagabiddewo bali mu kwegabira awali botanical gardens botanical garden bagisanya yona mukuru agigabidde banne bali mu kwegabira ne bagende ekazi ekaze wali nga waba scout no bali mu kwegabira ne kyenjagalo kubuja Ebizibu ebiruma banna Uganda wagenze okulaba nga Yerubiji okone nyumba za banansi nga n'ekibuga kyeggwanga kibaita Capital City engudo za kulemo kola ze ndi mubaka parliament kino kikubulira sisula walansula wano bukoto naye waliwo olumu wenkera ku macha n'entuka ku parliament ne mara okuva ebukoto oba olumu suze naguru Nsula wa mirundi ebi. Na yeni umu kazi wangu umu. Kwa tuja Yange vya abufuzi. Yange vya abufuzi. Na ye orumu no, no kera okuva wa naguro bebu koto. Otuka kupara metu orumu nga chintu walile sawa meka. Nga we kunya chichi. Hanti ya makubo mafuu. Tosobola kudeno wona makuo gafa mu Capital City ye gwanga ati kugambye wokagwe gendo olabe gendo olabe aba yali iseri ayita wano Nemwegira. Nolwekyo fetu batunulira. Era na fete tukanya na bazimba mu lutobazi. Munsenzi kulakulanye ezaagala bannansi kujjako nga mwagala tukanye nti ddala temuli bannansi mwajjako ensansi yaffe. Munsenzi kulakulanye nalike Germany. Wabeerawo programu gye banaakola ng'eneenyigiriza bannansi. Bateekawo gye bayita long term plan. Ne bajja ne baba warning anti abaye muli mu Lubigi olw'okuba Uganda tegenda kkoma naffe abakulembeze abaliwo oluvannyuma lw'emyaka kkumi tetubeetaaga wano era ne babateekerawo n'obupande ne bateekerawo n'obupande oluvannyuma lw'emyaka kkumi wano tugenda kuba tetweta omuntu ne yeetandika okweteekateeka in a processed manner Ne toveno twalwana kuba twalwana gende guru wambe taka gende nakasongola wambe taka nakaseke mwegabanye bomba mwegabanye eyo siye oda je mwagire yabaleta wano ne to na watu lusundi ndabana anti nkugambye kati bano mukuru Museveni gosula mu mayumba galinga matribona ne banno nawe mwami kankwa
so sura kunso zize kololo nono mchala sima ye kahaho sima ye kahaho wakako o sure yo muyenga banabantu bafebe mwasanga wano boba genda kusura wa bali na abana babamu bagenda kumasomo yes baba sanga wonga temana wamba gwanga nga tebana wamba gwanga gendo olabe nze nalina anko wangomu ya beranga ganda bamwitanga mwami Zeferio nga yomuku ba wasamama wangomu nga bali mnaku bine byakabake ojoya simanje bajja naku eganda oje bajja naku onakole mikoro gya kabaka nagenda nga wanenyo nenga tuitawo yetali mutoba ze ganda nenga tuitawo nga wali wabantu bolaba ntuno nayi wali munansi wasobodde okufuna ebiseera bwe bina amukiriza nafuna sente nga basalimu saleze bafuna neyajja kusimbe kololo Mujane fujo ya mweje mufa kati kwe mkubuza. Nti mwami Museveni chiyakoze wano mu Uganda. Soro gende wawe mbalala. Nebako onama yumba. Yote riba zimbe munto bazi. Profesor Arusi. No kwe mkubuza kwe ngo. Mkubuza kaho ya wandi kebu wandi si. Kati mkubuza. Mkubuza kwe. Mkubuza kwe. Nti mbalala teri yoba zimba munto bazi. Bajja. Anti mkugambie mkuge teri yo. Wacho otandikira wano. Nota otandikira wa mweje ova. Kwa mwisho line fujo. Line fujo. Yes line fujo. Katika mkwe chokula bilako kankwe chokula bilako chisawe cha na chivote chini mulutobazi gendo kone chisawe cha ham kubanga chini mulutobazi anti geti chengugambie chengugambie investor ono njini magundi gano ga petrol station gesi gena kugamba muna Kenya izo petrol station ni zebali sewezo la baba mbiza kwa mwee nini wazomo isijia kubuli ya munene na yee gore koti omugwira munansi n'omulisa kakanja kakati ate n'osanga bannaffe abakulembeze abalinga ba professor bone bakitwala nacho mbo omunaku balina okumukubagiza nga namu abakulembeze mwali mubaddeko abanaku nga musula na musisira nga terina abamanyi ne baba nansi ne babaniza kati we musirikale gwalabye professor simumanyi manyage namulabye avayo musajja atu yali tayalinga he served his country ntuliriza uliriza gwe nkugambye nti fena tetukiriza nti okusenga mu fena tukiriza nti okusenga mu lutobazi si kituufu naye okozesa ekyobuntu n'ogamba si ffe twatandika Uganda si ffe tukomawo abantu bano yadde balina emitwe tubaweeyo ku budde gw'olowooza Uganda egenda kukoma na lutamaguzi nze mu ofiisi yange ya paalamenti nali naleeta etteeka kuba twasanga sipika atugamba nti buli mubaka wa paramenti olina okuleka ekisumulizo ky'ofiisi yo oba oyagala oba toyagala eyinza okwata omuliro bakubye okwata omuliro nembuuza nti naye ate tweraliikirira kubanga mu mulembe gw'abasajja bano ne bwogenda mu kereziya weraliikirira kulinaanyi sipika n'atugamba nti tugambye etteeka lize wano oba oyagala oba toyagala ofiisi yo tugirinako kopi yes netukiriza nti osanga bakikola ku lwaki lwa bulungi bwaffe with the time twakiriziganya nti ne bwaba wakajja nti office yo you are only private nga oli waka wanu office tewali wo private kubanga oli muki mu government tukiriza nti olutobazi kibi okulukola ki naye gwe musajja mukulu asula mu byobwerere abamu kubagabanya ebyeggwanga tokwatibwa nsonyi kulaba bwana obwonga enkuba ebukubira wabweru ensirizi bulume ziva ku mwala nga weefuula mwenna tulaba mwefuula bakitalo bano simanyi be bawamba eggwanga bano bakitalo nnyo n'olwekyo sebo kiweza dakiika kino kikusaba ogende wa kansoni nsiima nze ndi mukulembeze namwe muri bakulembeze oba oli president oba oli ani nawe oli mukulembeze omukulembeze alina kyakola kye bayita okwerekereza olumu speaker wa parliament Anita Among'o yatugamba waliwo olutalo mu parliament bagiita in-house business nagamba ababaka ba parliament mbayise wano nti omukulembeze yenna omukulembeze ekikwitisa omukulembeze nti gw'osinga okuyitiribwamu mu bintu ebisinga okusoomooza reaction yo ku buli nsonga eyawukana ne ordinary person n'atugamba nti ogenda oli mubaka wa parliament obya Anita Among'o nti omubaka wa parliament ogenda genda mulumbe omusajja omutamivu avaeri akulinyeko intentionally ng'ekiddiri olina omukuba ekikonde naye gwe olw'okuba okimanyi nti oli mukulembeze omugamba bugambe waayo obadde ki
nakoma wona akushike saati kubanga kumanyi tigori honorable kaka okisika president Museveni amataibu anti ulijiza ulija kyenkugamba kakati bana abakulembeze tuchimanyi nti mwagala nyo environment mwagala nyo obutonde bwensi wakatinga mutemye bibira byonna mwagala nyo obutonde bwensi wakatinga enyanja mujiwa mwe takasimayi muongera mu poloti zamwe mwagala nyo obutonde bwensi wakatinga amafactory gonna mugatadde mu ntobazi bwe lwaki ayagalizo investor mu lutobazi ateekawo factory ne munansono tomwagaliza kubanga tewali munansi yali akedde kumakya nagamba nti nze njagala professor Walusimbi negomba kuzimba mu lutobazi wabule embeera yebakaka okuzimba mu lutobazi naye ekiseera bwe kituuka ngaafunye ku ssente nga Museveni z'olina n'abantu bo naye asobola okuzimba ekkololo oba emuyenga ebigambo biwuli doddamu ona butamaguzi nze agenda kumulama mulala asimye busimi ati nsima nsiro njogerere ebyange ekisooka ebiseera ebisinga mba njagala onaleba olutamaguzi mu lungamyi bombakakala anje sirungamizi bwale mani nedda sebo toli wakikalunga bolowooza anti gambye bwe teesa mulamwa tolungamye tekweka kuyitawo bwe kutenda okudduka emisinde twayitawa mulamwa Mese ndekugambo otese tonsometsa tali ngabu kakati ekisoka nze kanjogere byange ba na Uganda bafuna kende za marara uliriza ekisoka bano babaka bapala ona butamaguzi geza uliriza professor Walusimbi na batuliza ababaka ba parliament mu mateka bibatukolera mateka bano wetu basindika mu parliament ogumu ku mulimo gwe mweta kwa kweta ba mukola mateka era ne mugayisa amateka gano getuogera ku mwe mwagayisa ne ma regulation zizo nezize zikolebwa zikoledwa ku floor ya parliament okay kwa beba wanema obuyinza mu constitution yegwanga enyingo yensanvu mu omwenda akawaira ko kubiri eretawo kye tuita acts of parliament an act of parliament ye yaletawo nema tuli wamu era nema yeri mukolo omulimo guno because eri backed up by parliament as an act of parliament kati omukulembeze wa parliament omukulembeze honorable tutamaguzi bwaje wano ne yekube mpawa ensonga zonna ziriwo naziteka ku president Museveni nze kulwange mbandoza nti ali mukudojinga ekibuzo intentionally uba tayambye bantu esawa zina abantu basenguddwa Iraba ni mukaba. Kakati bwojja kumuzindaro gwa biti ngomba ka parliament. Noga bino bikolebwa president Museveni n'abantu be. Simanyi mwe musura mukororo, simanyi mukora muti ekisoka kyenjagala okutegeza hona lebo tutamaguzi. Let's not judge people the way they were. Ngalo bali luli. But judge them the way they are. Now. Autani sokugwa mugapu za. Uliza, tetuli mu byagapu nakugambye hona lebo tutamaguzi. Bwenzija wano ntusa nsonga abanna Uganda bafunemu. Bwogamba nti President Museveni ngawe yali luli. N'omwogera ko bingi nyinyinyo murabe bwe mwali murabe bwe majja musimanyi mwali bufanana butya wenga tonna jambu kulembeze wali ofanana anti kye nkugambe kye natalise kye makerere tu yotedda mu bantu basenguddwa nema tekibadda mu ekyo it does not it is even uncalled for It does not. Absolutely. Kati chimu yamba cho mukaza yasenguddwa. Ochogedde ku muzindaro gwa biti polimbaka wa parliament. Kubanga tochikirira nakaseke yokka iwe national leader. Era kuchika ngabu byogwa. Wewe bali nyo. Echo kubiyo tugambye otula kachiko ka natural resources. Yes. Wanu ngombaka wa parliament. Gwe abantu. Wewe bali nyo. Gwa abantu bawadde subiki. Kubanga for them they acted illegally. No, unless he has a procedural matter. Anti jenkuwa. Is it a procedural matter? Yee, jenkuwa. Kati kwe mkugamba, o proceeding well, ngota nze mkugambi atula ku Natural Resources Committee. Nti amateeka gabira u, nukozi sa chibaito obuntu. Ne mkugamba, obuntu buraga, otumulire vya fayovyo. Nti gowalio jawa nungomu kulembeze wangwa walio badiko unako. Wabona abona ko, leka kwefura wakitaro. Ngoleta vigureda viko na mayumba za wangu wa kia. You see, CEO, is a taker, is a taker, CEO. Nze, argumenti yangu. Ere nsonga lwaki njawuka na nyone lehona lewo lutamaguzi ku platform zizo na kuembera ekisoka bwe tukusoso wazango mbaka wa parliament obera sosolya
mumateka bakolebwa tusoria kaba kanyuri bamwita sekanyuria buriya bakusomete tusoria mutegera sekanyuria mumateka olengera wala oyo bamwita sekanyuria you see tetuka kibera ku nao kakati bworengerere waranga gwemba ka parliament gwokora mateka right amateka mwe mwaga kora Gani kubayimiride mu kusengula abantu. Absolutely. Yes. Gwe gamba nti abantu kye mwakoze kibi. In fact President Museveni ni mu constituency assembly yaliyo. Yes. Oh yakola constituency yaliyo. Babesweli. Babesweli mu Besweli mulondo. Ebe mulondo. Nabarara batumibwa kubera ku committee. Balete birozo byaki. Kakati kyenjagala okutegeeza nti ekisoka abantu abasenguddwa tubasasira ekyo kubinene tubagamba wadde tubasasira naye temudda mukola bikolwa ngebyo kubanga gye mwesenza government egambye nti yennanyini kakomo ate ku mulingeri yennawo obeeranga oli muyaba yaba yes. Mu nsonga yonna yes. Gwosokerwako membu yagabwe gyesoka kusula nnyo banafu ekyokubiri regulation is as name as yakola mu 2020 waliwo ebitundu ngebimu byali byagazetingibwa kubeera ntobazi okay na ye olwa national planning review yakolebwa yes national planning reviews ne bagamba tikati wano kyali tugambye kino kibere kitobazi ne kati wano tuchi bakuita kusumusa tuchukuzizza webale nyo tusumusiza ekitundu kino ekikyali lutobazi kati tujigadize etinze nga industrial park entelo zuri awazitika namba vigenda wali namba namba vaki kugazetinga yes tulali lutobazi lutobazi kakati ebyo nkugamba nti teka nga liva mu national planning law basumuse ebitundu ebirala ne ma regulations za 2020 ne basumuse ebitundu okay era chechiri cha honale otamaguzi cha badaga ndi chisawo cho mpira chiri mu rutobazi baki baki sumu sadele bazi yes, sawazi ulimba kwa parliament ne bona leta national issue on the floor of parliament echo kibajjo kugamba chichiro chachi usuchaso musiwa wadenga chari rutobazi wabwe bitundu council nsima ebisumusibwa abantu okusulamu obabisumusibwa for industry Oba kakati okusumusibwa bali abasumusa be baleta wenzonga lwaki basumusiza kubase okay. Bepapasi ya abantu basumusa kitundu kino basobora abantu basulemu basumusa na factories za industry yes basobora okusumusa olwa promotion of industrialization okuyimusa omutindo gwa makolero okay nebaga nti wano twali mukusoka lwali lutobazi naye abanne mamuli ruddawa aba national planning authority muli ruddawa okay minister nawe wo buyinza muke twitter statutory instrument wizo bomuwe kwa constitution yes minister webya environment ebyo butonde nasumusa ekitongo amini ekitundu echo ne baberanga techichali rutobazi era techichabaliwa mu ntobazi kati ne bateka o factories ne bilala ebyo nabita mu mateka what wizo kuba into right now you are Kampala ali mu rutobazi Walwe tumpanizo kulangira kino kyasu musibwa abandi tukimanya tubera suwa batugenda okugula right now singa government ibereka okay wanje tusumusanga omukyali mukasera kazibu wano twasumusa wa omwebake wote tujiranga walite tunalooza ako walwe tumbwe bicho Kampala Capital City Authority yateke wao article number yes ya parliament anti ngugabyo nabiva mu parliament yegwanga article 79 clause 2 ileta act of parliament yaleta ka KCCA Kampala Capital City Kampala Capital City Rodi Mayor yali musale nyo kujidibeti webale nyo kakati mu Capital Kampala Capital City Authority mubera mu directorates directorate ebitongole aha kakati ubaina directorate ya natural resource mu KCCA mu KCCA eyo jolaga ngogendo ngoguzo lutobazi onoga twali bantu bakungwa anti yo ye manyinti kati wano wali gazetted kino na kino na kino oh chovani baga libe gofunye kalu ebalo ya KCC absolutely era irigo structures zonna zijja kubera demolished mu gwanga kubanga KCC ete yakuwa aha bwe baya kuwa bajja koleka bwe baya kuwa anti batunuramu kubanga wano mu Uganda tulina abagezigezi abamu abazikuba abagenda mu bifo byabwe yo sagara byogera wano manya ne bachusa Iracho voraba nga copies wali nema webe kuwa copies ekuwa copies satu it is always in triplicates fe tusabira abantu okuzimba petrol stations
batutukirira mulo farms njara kumunsabira ba investors mpandi kile balwe gendo kusaba byonna process ino kubikora nebirala yebo tuba tusaba che Twitter impact assessment kuba munema ebyo byonna tubitukiriza emitendera bagibasaba kakati bo baba zikuwa it is always in triplicates. Okay. Triplicates copies sat copy emuba jikuwa copy endala nesigara munema copy endala negena ne ministry ya energy. Hey. Yes. Toso tumara gai senza nti gozimbe ozimbe petrol station ingeyo je tubade tuogerako. Emitendera jo noteka ko kubanga wajimarayo. Mm. So nenema ne kuwa license. Okubanga you are operating a petrol station au murutoba zero tubade tuogerako. Norecho njagala okutegeeza bana Uganda bonna ababadde affected mu nsonga zino. Mm. Nti kati essaawa zino ekyamazima nema yabajewo mu mateeka. Nema yabajewo mu mateeka, nebo emarubba jawo mu mateeka. Mm. Kiche muino kola. Nkugambye tulabe ababaka ba parliament gabano. Abatuuse dobozi mu parliament yegwanga Uganda bagende mu kachiko ka natural resources. Mm. Okay? Baite abakungu bannema n'ebitongole ebyabadde byenyigira mu kusungula abantu abo. Kati ubagenda okusunsulira ensonga ono mwamusengudde naye abadde ayina empapula. Okay. Okay. Abakungu bannema bagenja ono twazimuwa naye contract yali yagwako. Wali yali okuvaawo dda? Yali ayina okubanga yali yavaawo dda. In fact yali yalwawo na dda. Kati abo be banasunsulamu bagenti bano license zaabwe zaali zaggwako. Bano zaali kyali. Bano bali tebalina. Bano zaali ntuufu. Kati tutandikirawo. Okay. Naye essaawa zino bw'ojja ku muzindaalo gwa beat ng'oli mbaka wa parliament nga towadde na suubi bantu kiki kiddako. Wuliriza sina yugira kuona lebo tutamaguzi se. Nkugambye bw'obeera ng'oli mbaka wa parliament n'ojja ku mutimbagano oba ku radio ng'eno. Nga towadde suubi banna Uganda abaasengu yes chichi ogenda bakolera nga parliament right nga neno olumbagana nti omukulembeze ogwanga bino bina bikolebwa mukule nga gwe ino oyinza okukola amateeka engineer kyansoka kibayo amaliriza engineer ekiddako eri kisembayo ku pasipiti yaki sigo engineering kati nga gwe oli musajja muzimbi okola plan zonna enensonga emu eyabayinsomba benye ennyumba zino teziri ku plan buzira banga babambaga bwo kwena bazimbi wende na bazimbi wento no bamufutaga balika kike kidako kucholozo saba kusoka ku gamba kanso gachibayo nti chose mbi yati chichandi sio senga tonnamenya echachi kubanga ku gamba nti beke nenye ani abadacha ineliko ani abadai ne yagwako echo chandi zeto naba ku demolishinga Nema ante kugambi. Linda ko. Uliriza kankundemu without wasting time. Neme kugambi we sounded warnings to these people. Ndimwe senza muntobazi iligare. Ne polisi yenyini je Twitter environmental police weri. Na yera basigara yo. Urwaba kulembeze balibe njogedeko. Abarete bigambo byabwe ne basigara yo. Kati nema bwebanga yaba demolishinze sawa zino bali mukaka. The okay. Only solution is going to parliament. I take it. Kai, kakati. Ekisemba yo kijana. Wana nabolu tamaguzi chia ya gwende chetu andikoze. Abadana nya president Musebe. Iruwa kia nengizo na mateka gagawa. Mutufe mirundi chikumi. Amateka gagawa andikiwa. Tuwale mu COVID. Nga basili karo uruku wata. Waga tuwa uli de. Kila gilo cha president. Nobu jinzi obuganti. Abadu wawo msoke mubareke. Abuina. Yesu uracho uli amu nenya. Kankweko information. Lindako. Kankweko information. Wandika. Lindako. Buli chintu wano. Buli muntu agamba mukulembeze gwanga na gambi. Naye abantu abo temwasose babalirira. Tusoke tudde mu buntu. Kino chintu kya buntu. Tugenda kulyayo di olunaku abantu nga bali kusaidi evuganya government. Bwe bagenda okulaba president Museveni wa government yeru yakoze ekituufu. Echo chingi nyo. Mwina wana kule mkwati ya kuzebili wana. Wana profesa. Aungenda gatila we chidunze chendo oza. Esa wenu. Ona reboru tamaguzoyo ni kaso gachibayo. Bachi manjiko kubaba asinga kumateka. Buli alieru wedo ya nyigiri zibu utaru. Abari. Fena. Nze tata wange yalima anga na kungula. Katacha kungula. Bamu toro. Ebula ye meze satu ba wambe. Bawambe, nenga bi yali manga na kumbula bana ababiryanga. Muma bi bawa babi bawanga bulungi. Kakati lwachi kuga ndete chintu echo ntitulisima di.
tuina sende na honorable Rutamaguzachi manyi zebayi sambu zisasula beru weru tonachi ugenda kusasula ruweru umareko ruweru yesinga mwevi ntuwe bichiafu ama kubo tewali ama rwanyo tetulina wabula batugamba meka Nese ngo tugama ndi ruwero ngamwe mbakoleda makubo mbada amalwali longa chirudo gaga abiri naye abantu abasasula obusente babubibwa rubatu oliba musaini nza zino twala zino abantu abanakube mwagala okoleze nyi wali wo musajje semutawo yasasulanga abazirwanako nga abakwekera bamkwata kone mutabani we kubanka nga baba wandika mwe nabazirwanako katwa abakwaddo obukadde butano akuwake mitwala atano na milioni nyachi tundu zigenaze na akola ngo musajja oyo mubinga musiramu wawo semuto mugaga muzimu nenda kwajja musabe ningaze ngatakiriza muntu mulala kujja makola wakago fetwa rwana wano kati okyabadde kugamba ekyeruweru kati kugamba fetuna betusobola ganti kino kitufu kino kichamu naye gwe professor simayo beruweru manyiyo bulungi manyiyo beruweru ye makawa bidi Bambade mwogera mwino mtu kwe mwesigamie konyo ya zirwanako. Nengo msajja daladali ya zirwanako. Ye yandi bada zimba wogama antitaba ina kuzimba wo. Ngalivuru unji. Yabade mpulike ya wadi lieutenant ya badani. Oba kapteni. Retired kapteni. Kakati neba gamba antine kanso mulamba. Ya zimbi yeo. Amanyama teka. Ye wali. Ayingide na mungi tulakite mkolechi. Mwengireo. Ebadde spalese ebachiki kubanga kanso yabadde banyibulungi ndoza kanso kikwa jagena land friend njagala nnyo kumanya nakugaye nti olumu bannabyabufuzi be batuleetera okutusiba ne baba kugubya okutusiba mu kumumenyi bw'amateeka kati baba bagoba abantu nga bwe bati bannabyabufuzi bavayo ne bagate mugoba abantu baffe ninge ekyamazima kye bakola nabo bakimanyitizi kitufu kanso ebintu bino nga bw'obiraba byoyogera Bogamba bana bya bufuzi gaffe bana bya bufuzi ere kuba fuse ka kuba nayo byolimu tobye jamu gwe tojja ku ngamba atinze na ubisi dana akimanyi tajja kuyita ani gwe nayo gwe na ubisi za so mumbere je bana bya bufuzi mukozo muri munene nyoka swa aba opposition kusaidye ivuganya government mukati ona utama guzibwa akala amazida mukama afa tugamba okusengula kuko we na ale mu opposition ona ribu utama guzi president wa Robert Chagulanyi senda magamani gali muchi mu bantu ochikirira chi ine yo muntu wabakoze sino izo tokata mu kana so ye tusoke tudde waka ono chagambi echo buntu obuntu bwe kubula mu professor ensejja kusumba olero president gundi utama guzi wabaka abi institution ni mwakolera mwali ababaka bali mukuduka duka ya baduka sente bazi lyo bati bazi lyo bambaduka sima yina ye wali wali city of rumi batebere se wabadoji sa akali ambadde mugamba tambula kaliko amakumi aga okay kakati olukala lo bonna bali muduka duka bazindi amaimba gali nganga tabu bakoze kili nganga tabu nebe mugye kili okisuka mukite ku president Museveni wetu nenga abazindi mulimu abo opposition mulimu aba independent abajja bokka nabe naye eki mukitika president Museveni nayo ekibuzo ekyo kyobuziza kirungi wakulira ekyaggwe zibazala niwe kasawo kati ye kasawo awo nisa kulira kiba manyinyi waliwo musajja e kasawo kanso kaje bazala nisa kulira e kasawo waliyo musajja ngero kya mujukira nga kucharo yali musajja nnyo Mbabanyi wakitwa mfese chimwanyi ya liyo, kafuruma ya liyo. Katukene nese chimwanyi. Nemse imusanyi jari. Katukene nese chimwanyi. Na yenga se chimwanyi wakuraku muyembe egwe, misinde. Yeye njini ya kwego vila, na kukuata. Esa wenu, se chimwanyi achagoba. Yakati yakadie. Yakadie afanu kufanda se chimwanyi. Na yaba amula wakoba gamba batia. Ya limusanyi. Yaka yeye njini tuwea sa limusanyi. Kakati esa wenu, bugandi wanwazibi ya mayumba. Bano bakoze we bati nawe nambi tumani professor senga tubera ku kyalo nganze ndi mubi omwana ange bwagenda okubba cheunyisa abo bali mubi cheunyisa ngo mwana wabbi
government yeno bwechejja kanso gachiba ya chimanyi chichemanyi omuntu kwa baka siba wano msajia tunga na yaga wana korachi nzebenzi juki na bali yao kunguzi wali wo be wali wo cheye msajia watu asembie yo ye jamua jamua msibila kwelele bebalo ze zako bebalo ze zako katiba namoga duka jendo abengu zibo kabo beumanyiyo kabo wabo beumanyiyo jimu wezi ya genda yu ya genda ya lirudda wu mbamuta alirudda wa jama mbamuta alirudda wa mwezi mbona mbata alirudda wa alibuwe mbamuta neka zinda mbamuta alirudda wa jimu mbamuta alirudda wa alimu government ya bawa ibamuta yaba mgamile liwagisa mwenye kwa choka njibo sabi nge chivone rezo tosobora kudamu nukora na yengu ulaba idala chiva feya kansu ulimu na mateka mkugu eroru miliru guangaliyo omusaja na wakandi alideza wadwa dewa sirimu agenze wa musibe jivone za wakandula kujulisi ochitegede na yema zimadala na ota suwala kugandi mundi wadori mkwano guangu na kuyambile bali na iwa natoko lachi katingu kama namuju yaba yaba jena yaga wae omuntu wa serving ekibonerezo adda nakole bilimu nasobora kudda okudda nabantu wetuli kati ne gwanga weridi si kya buntu webale nyoka nso ama engineer Christopher tukena ona utamaguzi ku nsonga bitwa tulese mu banga nsonga ya bantu bigika tujikome kiruzo na kuwa lero era bikampavu nyo kwange fanagara nge nsonga yetta nsonga yetta kama Uganda kike kyangu kyoganze nga omuntu ali suggestinze nsonga yetta kalidemba bantu babiri bokka ne wakapale mitibampulira na itaka libele wa saba sajia ni wa president nti libele mu executive na government is a kizine bazita batu nasi za bitundu executive wa president wa bile itaka niliri mu wakabaka wa government zendono echo chiyo bantu babiri nga bibayi netaka government bwekuwa oba obono yako nefo wano omuntu abuli omuntu ali netaka atambule bya inetaka omugwira inetaka akole bya inetaka etaka lijja kututa wano kubanga zewe kukuliza wano olwalero ngatenguza seka sate gomba kati omutawana yokuva bonalebo alusa mabuzi nice parliament tugende ko katono nyo ebintu byetaka bino wasabasajja gwe omugwa bakuru baganya ogendo kula sabasajja sebo njagala kwebaza nokuwebaza bali mukutuliriza akaseera kano mkuru buyinze kapeka mkuru Julio e Dubai omayi professor wabera wano n'abantu abateesa ku simu zaffe bateesa nabano mbalabe musa sendeke Masaka jali mulaba musa senfuma bangi gena mkuru kazeke ne Masaka site mkuru Brian Kizirio bakiziri kiri ruddawa mukyala na mirembe ekyererezi wali ewaffe kapeka mkuru Rubega enakatandagira mkuru Moze Kayonza Kachera oba Kachera kiri ludda wecho na kiwulira Kachera Rakai district Rakai mkuru Kalyange Kufu mkuru Mubiru Henry Semuto ne Kansala Semusumulule ne mukyala Nalule e Kasaga mwebale tuliza ne mkuru Friday Sebawe Kankwale Sakabusoro kakati nkansembye na mudakike Musa Malaising Erubiji ngiye kukyasa abasajja kyogambye kyabataka Murubiji chenali sabye government ba baliririe ku bantu compensation abagenda obukyamu yes tewali bukyamu tukiriza obaberawo obukyamu kati Museveni na yeye awamba buwambye gwanga bwamaloddi wa matu akiriza atukiriza anti bobera CEO ne Museveni ayogera n'agamba waliwo abakule baliogera n'agamba nti ebyobufuzi bya bobera ngo line ekifo kyolimu gwe balina okwogera bakulumba sijja kwogera ku obote yafa obadde oyagalanye bakulumbe obote yafa nze sigana eranze oli bwajja uliriza uliriza kyembadde nkugamba nti mukulu Museveni kye tukusaba baliire ku bantu abantu bano mubaliirire ensobi yo baba bazikola they are Ugandans ekyo tusobola kibajja regardless they are Ugandans atenze gumikirizo obudde wabufunye ero jya funga information ku kyokulirira it is not compensation kuba bogamba compensation mu mateka kiba kitegeeza nti it was lawful kati uliriza nkufu kutazidam kwa byo mate bilira abantu berubiji bakwataganira bakulembeze babo bagende mu parliament ye gwanga okay
But yes, what they can get is ex gratia, not compensation. Oluzungulo ex gratia ani eriwani. Olumunamateka se. Agambye bagene mu parliament. Parliament weriwani. Weriwani parliament. Weriwani. Ono para. Wariwo sergeant and arms, wariwo speaker. Wariwo nubaka wariwo. Nubaka wabere ba parliament. Yes, sebo. The speaker kati. Anima. Kiraka ya anima. I'm going to go to the house. Tetuganye muyinza okuba mwasengawo mu bukyamu tukikkiriza naye ate naffe tetusobola kukola kubakolako bukyamu abaana abo abatodde baana ba Uganda abakadde basobola okuba bakola ensobi naye ate nabo bana Uganda ate ekisinga okunsanyisa tekiriiko WNRM tekiriiko opposition n'olwekyo omukulu Museveni tukusaba nze ndi mubaka wa parliament tula mu parliament tuhiseyo sente kunyongereza tusasulira abantu bano mwakole fujjo ku bantu bennaggulu ne mukona amayumba gaabwe nti mugenda kuteekawo satellite city naye kati tulaba mwe famire zamwe ziri powerful ezawamba Uganda mwe muli ebe bali mukwegabanya batemano ati kye nkugambye nti bino bye muliko mwe muli ku byamateeka naye bano bali ku birala naye mwe bakaba parliament mutuyambye mutya kwa mulaba ekintu ngekyo bajja musitukana mugenda mu anti kye nvudde nkugamba nti ate naffe tetujja kukola nga bali nti olwokuba ndi mubaka wa parliament tukose fujjo enensi yaffe tetugenda kusenkwa bano ababakolako efujjo baguza amayumba mu America, Dubai bagula byalo gurupu yo Museveni ogimanya egula ebyalo n'ebyalo e Dubai temusobola kutulekera bannansi nga babonaabona omuntu n'afuuka emomboze mu nsi ye n'obundabunda tetuganye baakola ensobi nange nzikiriza ngaera ffe we tukkiriza nti waliwo nze waliwo abatraffic bentera okusanga nga bakutta abaana nemanya nti ono omusajja akoze ensobi kituufu afaade naye ate tumweka faini tumuwoninge n'abalala n'abalala abatalina bakukikola kisanyusijja kati oluzungu olutegeera nnyo kosoni totaddeemu luli wa amateeka olulatini kosoni bw'ogimuwa naye alikoze ekyakwamba tetujja kukola kubanga oli abadde akoze eki nsaba abakulu mu gavumenti omukulu wa NEMA leka kweyita wakitalo toli wakitalo nno ssebo tukubuulira ensi ndi mubaka olina ekifo kyo nange ndi mubaka ate ndi mukulembeze eno ensi eba eyagaze nnyo okweraba nti muli bakitalo mukoona ennyumba z'abantu baffe ensi ssebo profesa tetulya ensi tugiryako makoola ssebo mukulu genda sirya mayirungi sirya mayirungi ssebo n'omujaja makoola ekitumi makoola oba obadde osuubira nti omujaja ziba nsigo webassa ku kyayi nago gaba makoola n'olwekyo ssebo tubasaba mugende empola mutte ku bige tumanyi mwagala nnyo Uganda era Uganda okumanya mujagala amateeka gamwe gakola ku banaku ate nsaba abakulembeze abatwala ekitundu kye Nansana nga mulina ababaka bamwe aba parliament nga mulina bakansala muli basentebe ba LCFI local councils mujje ku parliament naffe tuli bantu tetuli bamalayika omuntu ennaku zino olaba omubaka parliament akaba omuntu ataddewo akayumba ke ovudde eryo kakonye gwa asule kololo asule emuyenga kuba weewagaawa gw'olina mundu neye mundu ekwewaza nayo property y'abanna Uganda kati ekyo ssebo nkimaze kangende ku kyakabaka kino katono nnyo ne bweziweza dakiika bbiri kati njagala ekisooka okwebaza abataka abakyalinamu ensa abataka abakyalinamu ensa kokansa ka underlining gw'omukadde ampuliriza kwakati bino ebiseera bye tulimu abantu bangi baweddemu olwa ssente buli gw'olaba ssente twababuulirako mwe abataka mugenda gwa mu mbi z'abazzukulu babawujje ebintu bino bye mukola okuwaayo ensi yammwe olw'omulugube ne mwetunda ewa Museveni twagala kubagamba mukama mwe kabaka taliiwo
tubalaba mwe mugenda mu state house mugenda bambi muri ya e ulija kadde kange kompadde nze sigana mutaka kugenda na ye kisoka mwakiriza mwena nti mukama wa mwesa basajja kabaka taliwo kabaka ate ayinza okutaddayo kubaki ekimu kabaka waffe abamu mugufudde mugono oba mugufudde diro waliwo mukyalo ono gwenda ba mukyala sebugwawo mama nkulaba naye kwegayiridde nnyo vva ku bataka era vva ku Buganda mukyala sebugwawo nkulaba efujjo lyokozesa ng'otwala abatake wa mwami Museveni bw'oba ogoba diiru mukyala sebugwawo tukoze oli minisita genda mpola munnange diiru zirye weka anti kyenkugamba kuba mpulira mbu Muganda anti nkuwe mpulire ebyennaku zira abantu banaamanya naye ng'olaba bakolerera okusaanya Buganda ye nkugambye mpulira mpulira simanyi naye mbadde nkusaba maama kwegwenda baggo wafuuka bbulooka w'abataka eri Museveni maama sebugwawo kwegayiridde nnyo maama vva ku Buganda nawuliriza nti nze akugamba simugamba mutima mubi tukulaba ggwe ofuuse bbulooka w'abataka mukyala sebugwawo eri Museveni munnange genda mpola oyinza okuba oyagala ssente genda olye ssente zo ze walyanga mwefu DC novayo notunda ekibiina kyo eno Buganda gyozanyirako maama anti kibyabufuzi olumba onalekitibwa anti nkugambye nkugambye yalabe galo need abataka okusinkana president ngati wayo bayita anti anti nange jenu mfuli debe kuba bubinyo ne mwami Mayiga mfuli debe kuba be batu tesa bama anti ulidi janze nze ndi timu kabaka ndi timu kabaka munaye gwe mwavamu muri omusimbi gwa Museveni ye muri ba muri bakaki mwe basajja mwe bakazi mwe sikolima mugende musiteta usi abagulire takanela byabaka abataka abawadde miliyoni 2 miliyoni bimeka nolwekyo sebo chemba che maliza chemba de maliza nje musiteta usi sikiba kibyo kugenda yo naye ngokenze yo kumulamwa naye mwe basajja mwe kulirija sebo mulamwa gw'okulya mbadde sebo banu ngiyogera kubali ku mulamwa gw'okulya muyinza okubanga kabaka gyali ayinza obutaddayo kuba kyekimu musajja watu gyali ngera mwamusalirawo okumujja malwaliro g'ebweru mbu mumujjanjabire Namibia mbu mu nsi yonna yesinga amalwaliro amalungi anti wulira kyenkugamba abataka okugifuula ddiiru nti mugende wa mwami Museveni abasunsule mumbu abagenda okulaba kabaka abaganda bwe mutulaba kama twama wanvu mutuyita ngamiyo bandogoyi tubalengera nawe mukyala maama afuse bloka wabataka atava mu siteta usi mangunyo anti nkugambe nti watu aba kama twama wanvu atuyita ndogo nolwe ekyo sebo anti sebo inaba yesimu yotino kwa badompa domla ya desikuteze zako ya desikuteze zako anti nkugambye kugambye omutaka akyali kumulamwa omutaka ali kumulamwa tukwebaza omutaka akyali kumulamwa mukama wamwe Ssaabasajja kabaka bamugalira eyo Namibia ebiriwo byonna temuli baana bato mubiraba naye kitwewuunyisa nnyo okugenda ekiro mu state house nga mwambadde amakanzu bwe muli emikere bwe muli ennyama bwe mukyakala n'oyo omukyala abatwala bayibuli eyogera ku mukyala gwe bayitanga Delira eyakuba Samusoni ekigo n'akuba n'abayisirayiri ekigo mwegendereze nnyo mu biro bya Delira bino mukama wange kangabe ku simu yange profesa bwe baba bakugoba sebo ndeka kuleke munemwe muli n'essanyu lyamwe kabaka embeera gyayitamu mwe bamukubali mu kugabana n'olwekyo sebo ndeka ngabe namba yange baba kugoba ku kibanja ku kyo nze ndi shadow minisita w'ebyettaka nga nkuwa essimu yange eno square school fees naye nkuwa minisita w'ekisiikirize era sebo ne kanso ga kibayo muyambako bantu be abesango be abesango be naye naye akiriza nze minisita w'ebyettaka akiriza nze minisita w'ebyettaka essimu yange eri 0 75 79 ana musanvu atano munya 0757 69475 ngonkubira ko kubyetaka
kwe yanzuza nyo sebo mkuru profesa okay. Eranja gala kusabira ai saba sajia kabaka yonajori nembera yonajori tamu feba kwano ugonze wampea school fees nga ndiye makerere tukwagala nyo kusabu mkama katonda akukume yonajori abina kase kembalamu sizako gabili musatu kuchaza bishop unja kubawe kapeka kukerezi ya wanga la saba sajia kabaka nemba amnafe inginia sibu inginia mkuru kwa sekasi Christopher nga ya fuderi MP to build so katika Musa constituency na ye ngambi wa nupu nga chava uleleza ona revolta kakusha onye chava chava ga chivayo ikibasi wa NRA mninga gena kubira ba kozi gena kuchikira ba kozi mbili ya bili mkaga bili asato mkumu ye kanso nisima saidi gachivayo mkionda kuna mayo kwa haba wajiti kubeyo kwa haba okusinzira kumbeya para waluwe che muraba muwanu tetusobola kukola nsobi ne tulonda gaki bayo fengaba tetusobola abakoza tibigeye ayi ayo kesa byabye na lemwe byembaliga nakase ko gisimu.